Kwekerwa kempiji ilagide Munnansi w'eggwanga la Israeli achosibwe komera ajibwe ekigo gy'abadde akomebwa atwalibwe mu komera lya Maction Bay asobole okufuna obujjanjabi olw'ekirwadde ekimubala Embiriizi. Munnansi w'eggwanga lya Israeli Rayad Wated avunaanibwa omusango gw'okutta mukyala we Monica Nabukenya era ono akomezeddwa mu maaso g'omulamuzi omukulu owa kkooti eddala erisookerwako Ezra Okem Solomoni. Wabulono ngaita munnamateeka we Isaac Yebazibwe asabye omulamuzi okumukyusa okumujja mu kkomera ekigo gy'abadde akomebwa atwalibwe mu kkomera eddala gy'anaasobola okufunira obujjanjabi bwe yeetaaga. Isaac Yebazibwe owa Nakacha Matova and Company Advocates ayanjulidde omulamuzi ebbaluwa eva omusawo w'omusibe we era n'ategeeza nti omuntu alina ekirwadde ekimwetaagisa okulaba omusawo we buli kaseera okusobola okutaasa obulamu bwe. Omulamuzi bw'atyo awuliriza okusaba kw'omuwawaabirwa era nga bwe yeebuuza ku muwaabirwa wa gavumenti Joy Apoloti n'ategeeza nti bakyagenda maaso n'okunoonyereza ku musango guno naye ng'ekyokukyusa omusibi okumutwalira mu kkomera eddala takirinako obuzibu. His medical condition can be best managed to enable him to prepare for his trial. I also note that there is no prejudice whatsoever if he is transferred to another facility. Wano omulamuzi w'asinzidde n'alagira omusibe atwalibwe mu kkomera lya gavumenti erya Maction Bay era nga wakomezebwa mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omwenda omwaka guno. It's my prayer that the prisoner is ensured to attend court as a man should. That is my initial worry in terms of this, but I'm sure that should be sorted. Munnamateeka w'omuvunaanwa Isaac Yebazibwe atubuulidde nti newankubadde okunoonyereza ku kyagenda mu maaso bo balina essuubi nti okunaggweera bajja kubeera beetegefu okumegana n'abo bonna abavunaana omuntu waabwe. Of course, it takes a little while amazing car. So, which you want to channel is a channel. Onategeezezza nti bakugumingiriza okutuusa kkooti ng'etandise okuwulira omusango guno kubanga bo bakakafu nti omuntu waabwe tazzangako ku musango guno. Kalitunda bulinzi tulabe ennaku z'omwezi 19 oba nabanga kituufu maliza okuba nga banoonyereza bamuweereze mu High Court tulinde tulabe nti tugasimbagana ne abamuvunaana. Paul Bakabulindi ne Irene Mirembe, BBS Terefayina, gy'otubadde.